Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasiba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagala tutunuulira akaveera ako omwana ke yeebaseeko Justin Kibalaga Bulazi. Akaveera ako nno ka bulabe nnyo era neewuunya n'omuzadde akyebasa omwana ku kaveera ng'ako. Nabadde jjo ku leediyo nga mpulira amawulire nti akaveera kassa omwana badde bakamwebasizzaako naafe ekiziiro ekyo kibeererawo ddala nnyo. Akaveera ako kabi nnyo era gwe wenna omuzadde tokikolanga noweebasa omwana kaveera ako kyoziyiza aleme kufuuka ku mufaliso. Ekyo nno kiba kya bulabe. Nze mabegako eyo mukwano gwange yafiirwa omwana lwa kaveera ako. Omukyala yatwala omwana mu buliri n'amwebasaako n'amuteerayo akaveera wansi, agenda okuddayo ng'omwana yafudde dda. N'olwekyo akaveera ako ka bulabe nnyo emirundi gyonna. Omwana ono buli waazuukuka aba ajja kulwana bulwanyi nako kakana ng'akeezingiridde, okukakana nga kamutuga ng'afa ekiziiro. N'olwekyo gwe wenna omuzadde akaveera ako ka bulabe. Waliyo obufaliso bwe batunda nga buliko engeri y'akatundubaali akalungi. Bw'oba ozadde omwana kyetaaga akafaliso ako okagule kuba weebasaako omwana akaveera ako lumbe lwennyini olugenda okuttira omwana wo. Ekyo njagadde mbeere nga mbabuulira mukagobere ddala. Mu abaami mugende gye batunda emifaliso munoonye obufaliso bw'abaana gye buli. N'olwekyo mufune obufaliso bw'abaana bwe muba muleeta ewaka, naye nga temuteeka buveera wansi nti mwaleko nti mwebaseeko abaana bammwe. Abaana bajja bafaako. Nze ekyo nkirabyeko maaso ku maaso. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasiba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi. Mweraba.